ከመይ ውዕልኩም? ብቐዳማይ ክንጅምር ኢና። ቀዳም ቀዳም ኢልና ነርና፣ ሕጂ ከዓ ጀሚርና ኣለና። ርእይዎ፣ ማዓት ሽሻይ እዩ ዘሎ። So ኩሎም እቶም ኣዴታት መፅአን ኣለዋ። I don't know why ብዙሓት ኣይመፅአን ከም ትግብኡ፣ ግን መፅአን ኣለዋ። እተን መፅአን ዘለዋ ከዓ ይዕወት ኣለዋ። ደቀን ኦቲዝም ዘለወን ሒዘን መፅአን፣ እተን ኦቲዝም ዘይብለን እውን ደቀን ሒዘን መፅአን። Already class ኣካይድና ናይ English። ሕጂ ከዓ ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም ኣብዛ ዓዲ SST ዝበሃል ካብ ቀዳማይ ክፍሊ ስጋዕ ሳልሳይ ክፍሊ። ኣብ SST ግን ኣብቲ environment ናህና ወይ ኣብቲ ከባቢና ሲ ኢሎም እዮም ዝጅምሩ፣ ካብ ቀዳማይ ክፍሊ ስጋዕ ሳልሳይ ክፍሊ። ሕጂ ኣብዚ Pollinate ንብሎ እቲ ቅድሚ ሕጂ ዝበልክዎ እዩ። እቲ ናህና ኣከባቢናስ ከይንብክሎ፣ ዓለምና ይብከል ኣሎ፣ ኣየርና ይብከል ኣሎ፣ ማይና ይብከል ኣሎ። ካብ ኣብ United Nation ዓመት ዓመት ተራኺብካ ብመንግስቲ ደረጃ ከምዚ ክንገብር ኢና፣ ከምዚ ንግበር። ኣብ ገለገለ ሃገራት ከም ኤርትራ ላስቲክ ቀደም እዩ ተኸልኪሉ ዝከረኒ፣ ኣብ በዓል ሩዋንዳ እውን ከምኡ። ኣብዚ ዓዲ ግን ኣብ ዩጋንዳ still ከም ድላዮም እዮም ላስቲክ ዝጥቀሙ። እዚ ግን ኣብቲ ሕርሻና ይብክለልና ኣሎ፣ ኣብቲ ማይና ይብክለልና ኣሎ። ሕጂ ሎማዓንቲ ኩሉ ኣብ ናህና ተኣሽሙ ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ባዕላቶም ሰሪሖም መኪና ትሪእዎ ኣለኹም ዝውር ኣሎ ማለት እዮም፣ ልክዕ ከምቲ ናይ ዓድና ናይ ቀደም። ሕጂ እዚ ኣብቲ ናይ SST class ንብሎ፣ usually ኣብ ዝኾነ classroom ክትኣቱ ከለኻ ብ theory ጥራሕ እዮም ዝምህርዎ እምበር፣ ንሕና ኩሉ ኣብ practical ኢና ንኣቱ። ሕጂ መፃወቲ ስለ ዘይንገዝኣሎም ካብቲ class እቲ መምህር ናይ SST ምሂሩስ፣ ሕጂ ባዕሎም በዚ banana fiber ሃክቲ ክፃወት እዮም። ንምንታይ ኢና እዚ artificial ነገራት ዘይንጥቀም፣ ከመይ ጌርና recycle ንገብር እዩ ሕጂ እቲ ትምህርቲ ዘሎ። እዚ ኩሉ ገመድ ዝመስል ትርእይዎ ዘለኹም ከዓ ሃክቲ ባዕሎም ክሰርሑ እዮም ማለት እዩ። ዳሕራይ እውን ክንፃወት ኢና ኩላና ብዓንሳእ። ከምዚ ዝረኣኹሞ መኪና ሰሪሖም ኣለዉ፣ ኩዕሶ እውን ክስራሕ ኢሎም ማዓንቲ። ደድሕሪኡ ከዓኒ science ኣሎ። ሕጂ እቲ science ከዓኒ ልክዕ ኣብዚ ተምሃርናዮ ናይ SST ወይን social studies ዝበሃል፣ እቲ science ናይ fiber፣ ናይ banana fiber እንታይ እዩ፣ ኣብ መሬትና ኣብቲ ሓመድ ሕርሻና ንምንታይ እዩ affect ዝገብር ዘሎ ኸ ኣብቲ ናይ ሳይንሳዊ mathematics science ከዓ ክንኣቱ ኢና ማለት እዩ። Then ናይ ትግርኛ መምህርና ከዓ ኣላ፣ መምህር ወጋሕታ፣ መምህር ዝነበረት ኣብ ዓድና ማለት እዩ፣ ዲፕሎማ ዝሓዘት እያ። ናይ ትግርኛ ከዓ ክመሃሩ እዮም። ሕጂ በብታራ እዮም ዝኸዱ ዘለዉ። ካብ ድስልችዎም ሲ ኣብ ሓንቲ ዋላ ፍርቂ ሰዓት ሰዓት ትገብሩ ሓንቲ class፣ ዳሕሪ ኣብቲ ሓንቲ class፣ ዳሕሪ ኣብቲ ሓንቲ class። ግን ከምዚ ትርእይዎ ዳርጋ ነናትኡ ሰብ ዝገብር ዘሎ። እቶም ኦቲዝም ዘለዎም ከማን ማይ ስለ ዝፈትዉ መብዛሕቶም ሕጂ መፅኦም ዘለዉ እቶም ሓደሽቲ ስለ ዝኾኑ ክለማመዱ ክረጋግኡ ስለ ዘለዎም ስኢልና ኢና ገዲፍናዮም ዘለና ክድህስስዎ እዚ area ማለት እዩ። ከምኡ ኢና ጀሚርና ዘለና። ዳሕራይ ከዓ update ክንገብረኩም ኢና። Okay፣ ሽመይ ፊዮር ዮሃንስ ይበሃል። ኣብዚ Pollinate ኣለኹ። ክልተ ቆልዑት ሒዘ እየ መፅአ። እዚ ቦታ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ንቆልዑትና። ሕጂ ንካልኣይ ግዜ ዝመፅእ ዘለኹ። ደቀይ ከዓ እዚኦም ፈትየሞ፣ speciality ኦቲዝም ወደይ ማለት እዩ። ብጣዕሚ confidence ገይሩ enjoy ይገብሮ ኣሎ ነዚ ነገራት። So ኩላትና ኣዴታት ነዚ ተረዲና ደቅና ሒዝና መፂና ኣብዚ enjoy ክንገብር ምስ ደቅና። Even ቡና ኣሎ፣ ኩላትና ከዓ ይህን ምሂን ኢልና ተመክሮና ንከፋፈለሉ ቤት ትምህርቲ እዩ። So ኩላትና ወለዲ ነዚ ነቂሕና ንደቅና ክንሕግዝ ክንመፅእ ፅቡቅ ኮይኑ ይስማዓኒ። ሰላም ክቡራት ኣሕዋት፣ ኣብዚ ኣነ ውላደይ ሒዘ ኣጋጣሚ ብ special autistic ዝኾነ ቆልዓ ኣለኒ። ኣብዚ ሒዘዮ ብምምፅአይ ናይ ልዕሊ 2 ሰዓት ይኸውን መፂኡ ተፃዊቱ። ብዝውላደይ ሓጎስ ናይ ውሉደይ ሓጎስ እዩ። ሕጂ በዚ ኣጋጣሚ ኩላት ኣዴታት ወለዲ ኣብዚ ተኣኪብና ነንሕድሕድና ምክርታት ተዋሂብና ደቅና ብናይ ዓይነት መንገዲ ክኸዱ ከም ዘለዎም፣ ኣጌን ብከመይ ክሕጎሱ ከም ዘለዎ። ኣብዚ compound ብዙሕ ነገር ኣሎ፣ ብዙሕ ነገር ደስ ዘብል ክርኢ ውዒለ። ኣነ ብጣዕሚ ተሓጒሰ እየ። ኩሉ ስድራ ቤት መፂ ኣብዚ ከዓ enjoy ክገብር ይላቦ። ሰላም፣ ኣስማይ ትበሃል። ክልተ ደቂ ኣብዚ ሒዘ መፅእ ኣለኹ። Pollinate ብጣዕሚ ፅቡቅ መፃወትታት ናይ ቆልዑ ብዙሕ ኣለዎ። ሎሚ ካልኣይ መዓልተይ መፅአ። ደቀይ ብጣዕሚ ፅቡቅ enjoy ገይሮሞ፣ ወላ ዓበይቲ ትምህርቲ ትመሃረሉ ፅቡቅ ይብል ኣነ ብወገነይ። Hi everybody, welcome to Pollinate Holistic Learning Center based on Kuta Road in Muyenga. Today is our first Saturday family club where we will have different, or we already have different clubs, as in the SST club, the science club, the maths club, our mother tongue language of Tigrinya. Soon we will also be having Swahili and Arabic. We will be having our book clubs, both in Tigrinya and in English. We have our parents here, most of the parents, with their autistic kids, because Pollinate Holistic Learning Center is an inclusive school, probably about the only school where we're really embracing children with autism. We're opened Monday to Friday, but today is our Saturday club that is opened to the community. As we speak, you can see so much activities going on, and that's because our SST teacher over there has just been running a class. But Teacher Alfred is also a teacher in maths and science, but mainly his strength is science. He'll be talking to us about what we're doing and why we're doing it. And it's a necessity, actually. But instead of me going into it, he'll explain more details about bioeconomics. Hello, everyone. This is Teacher Alfred at Pollinate. We have our Saturday clubs that we do a lot of things in the environment, using the local environment like the fiber, banana fibers, to actually do something that helps in the community, especially the young ones. We have children, you can see the teachers who are making the banana fibers to make ropes. We can use these ropes for skipping. And also we are doing vamo compost, where we use the rubbish that we get from the kitchen, the rubbish we get from the leftover food. We convert it into manure and we use it to manure our crops, the plants around the school. So today we are privileged to have teachers, the kids, and everyone. We are doing this in order to promote and to promote recycling in the school and in our community. So here we have every Saturday, we have our clubs that we do very many things, recycling, we do promote the use of local environment, and we avoid using made material. So we are privileged. We thank everyone who is out there. You can join us every Saturday at Pollinate to promote this activity. I'm Choro Bettina from Muyenga, and we are here today at Pollinate Holistic International School. Basically, we are based by, like, we take care of kids and all that, kids with autism. We deal with kids with autism, but not only kids with autism, we also deal with, like, normal kids. Actually, I came here at Pollinate International School. I actually wanted to be, like, you know, teacher Montessori things. So, like, I'm actually young, but then, like, it's been a lot, like, it's an experience, like, being with these kids, you know, this and this, you know, parents come here, most parents are depressed, anxiety, like, yeah, you get. So, like, we take care of the kids, you know, deal with the parents, talk with the parents, yeah, such things. Yeah, it's been a lot, but then, like, I'm really fine here, because, like, you get to know what's hurting these kids, because, like, they have a lot, But as we are here today, like, we started a Saturday group, and we are helping them, like, you know, with the pencil group and, you know, mentally and also, you know, physically. Yeah, so that's it. And then we're also dealing with the normal kids, because kids are there. Most kids are, you know, focusing on TV, like social media and stuff. TV, like, most kids are, like, you know, TV, and they don't get time to go out, like, play, like this normal playing. So, and some are always, you know, in these apartments, you know, some don't have friends around. But we started this thing so that we bring kids closer, so that, like, let me say, like, they get to know each other, like, socially, you know, mentally, physically. Yeah. Bampita Teacher Solomon Nakazinga. Nga nsinzidde wano e Muyenga ku Pauline Haight Learning Holistic Learning Center. Tuli wano olunaku lwaleero Saturday n'abaana baffe abali autism n'abaana abalala basoma ensoma ya bulijjo, nga tuzze okwanjula ekintu kino mu public. Abantu abali wabweru nga balina abaana abalina autism nga batya okuvaayo, kino ekifo kikuŋŋaanya abaana abo, tubasomesa okuyiga okukola ebyemikono. Nga bw'olaba kati tuli mu kuluka emiguwa, tubiruka mu byayi eby'ebitooke, abaana okubamakinga nga babeera active all the time, obwongo bwabwe nga buli bukolera wamu, obutabeera nga babeerawo nga bawonona time yaabwe. Then ne tukola obumotoka mu budomola, tubusala, abaana bano babeera nga bakola ki, bavuga obumotoka obwo okukuuma obwongo bwabwe okubeera nga buli active. Wano basomesa math, ne basomesa SST, ne basomesa science ne Montessori curriculum, nayo tugikola wano ku Pauline 8 e Muyenga. So tukubiriza abazadde bonna abaliyo nga mulina abaana abali autism, muweddemu essuubi nti kino ekifo kiwelcominga abaana bwe batyo okujja okuba nga batwegattako nga bayiga ebintu bingi mu kifo kino. Ekifo kino abaana basoma, abaana bazannya, n'okulya weekuli. Abaana bajja nga talina ssuubi yonna n'avaawo nga at least azzeemu essuubi, n'abazadde nga bonna bazzeemu essuubi. So tukubiriza abazadde baffe abali eyo bonna, kuba tutwala abaana bonna, tribe zonna tuziwelcominga wano. Like today is Saturday, tubeera ne book club every Saturday. Twatandisewo book club wano ku Pauline Haight e Muyenga. So abaana tubayigiriza okusoma, ne bayiga okusoma ebitabo, ne bayiga okusoma Bible, ne tubeerawo n'ebintu bingi bye tukolawo wano ku baana abato bano. So tubakubiriza okuba nga muleeta abaana bammwe bajje batwegatteko wano ku Pauline 8 e Muyenga. Every Saturday tutandise leero, so Saturday ejjako era si tujja kuba tukola ekintu bwe kiti mu kifo kyekimu. Tutandika ssaawa 2 ne tumala ku ssaawa 7. So mbakubiriza mwenna abazadde abali eyo mujje mutweyungeko wano ku Pauline 8 e Muyenga. Tusangibwa ku Kironde Road, mujja kuba mutusanga, mutujoininge. Mukama abampeera omukisa. Waneeno bye tukola, tuba tusoma, tusomesa abaana waneeno ku ssomero lyaffe baliyita Pauline 8 Holistic Learning Center. Tetusoma ebintu ebiri mu curriculum byokka, but tukola ebintu bye tukwatako n'emikono gyaffe. Tugeze nga ebimotoka, kukola mu budomolo obutono, obukebe obwa plastics, then n'ebyayi, ebintu ebiva mu nnimiro yaffe ewaka eyo wetuzanyira na buli wamu. Buli kyosanga ku mwana omuto kibaako kyekimuzimba obwongo. Kati bw'otunuulira okuwandiika, omwana ogenda okuhardeninga ebigalo bye okukwata pensiri okuwandiika. Bingi ebyetaagizibwa nga woolaba abaana we bazanyira. Omwana bw'akwata akati n'awandiika like mu ttaka oba mu musenyu, omwana aba ali kuyiga still. Ffe abazadde abamu tumanyi nti omwana bw'aba awandiika alina okuwandiika mu kitabo kyokka. Nedda, abaana abamu babigaana. Lwaki? Tanaba kuyiga kukwata penso, tanaba kumanya kuwandiika bulungi, kyokka ng'omulemerako nti kwata penso okole ki, owandiike. Naye w'omuwa freedom ye ng'omwana n'akwata buli kyakuuteko n'agezaako okiwandiisa, like n'okwata amazzi n'oyiwa mu ttaka n'omuwa akati nti wawandiikawo byoyagala, omwana kyonna kyonna kyawandiisa, oba akuba biziro bye oba akuba biki, bimuyamba emikono gye okuguma, such that omwaka oguddako, naddala egyo emyaka 3 awo, 3, 4, omwana atanaba kutandika okusoma yenna, 2.5. Kati bw'amala okuyiga okukwata akati n'awandiika mu ttaka, ekiddako kinaaba ki? Anaaba asobola kukwata ki? Pensiiru. Tusobola okukwata ebyayi ku bitooke. Kati ffe tubisala ne tubisuulayo nti tebirina kubeera ku bitooke byaffe, naye nga bwe tuba tetubisuddeeyo, n'obiraga omwana nti ebyayi bino osobola kukolamu omupiira, than kugenda kutambula ofulumye sente ogulire omwana omupiira omuleetere. Yes, ajja kusanyuka ng'omwana akugambe, "Mummy, daddy, weebale kungulira omupiira," naye omwana oyo tajja kumanya omupiira ogwo bagukoze batya. Kino wano kye tuliko, twagala omwana ayige foundation y'ekintu kyonna kyonna kyoleeta mu bulamu bwe. Oleesa omupiira, naye bw'oleeta ebyayi n'oleeta ebiveera n'ogatta wamu, n'okwata akaveera akalala n'oteekamu kalala n'okagatta wamu, n'oleeta ebyayi n'osiba waggulu n'oteeka wansi, n'ogamba omwana, "Guno mupiira, samba tusambe," omwana ajja kumanya nti eh, Ekintu kino bakikoze muki? Mu byayi. Mu byayi tufuna muki? Omupiira. Ogenda n'ogula kadoolo n'omuleetera, ate ng'osobola kwekolera mu byayi ebyo. Omuguwa, n'ogenda n'ogula omuguwa gw'osiba embuzi, n'oleetera omwana nti kati tubuuke omuguwa. Yesu omuleetedde omuguwa, naye omwana tajja kumanya nti omuguwa ogwo tusobola gukola muki? Mu byayi. So wano kye tusomesa, tusomesa buli kimu, buli omwana kyalabako, buli omwana kyakwatako. In fact tukozesa senses 5: okuwulira, okulaba, okufiiringa n'ebirala byonna. Senses 5 zokka eziri ku mubiri gw'omuntu zonna zirina okuba nga ziri mu kukozesebwa mu kaseera ako. Twagala omwana nga bw'akula kuva nga ali muto ategeere nti ekintu kino bakitandika weebati ne bakikomya weebati. Kyova olaba syllabus yaffe teriimu just kumala gasoma ne tuwandiika ku chalkboard. In fact ffe tetuwandiika ku blackboard. Ensomesa yaffe bagiyita Montessori. Montessori is okwatako n'olaba n'ofiiringa n'omanya nti kino ekintu kituufu kiri bwe kiti, kubanga bw'oba oyogera ku kintu ekyo olina otugamba nti bw'okikwatako kibeera bwe kiti mu ngalo zange, bw'okitunuulira kirabika bwe kiti, bw'okikusitulamuuko kizitowa oba kyanguwa. Ebyo bye bintu bye tutunuulira ng'abasomesa ku Pollinate Holistic Learning Center. Mwena mwena gye muli tubaniriza, mwena mutuleetera abaana abato bonna kutandikira ku myaka 2.5 kweyongerayo waggulu. Bagenda kufuna kyonna kyonna omuzadde kye yeetaaga mu bulamu bw'omwana ekisingayo, kubanga tetulagala kubateeka ku pressure. Like omuteekako nti teeka wandiika, omukube n'omukuba nti ah, gwe toyize kuwandiika letter A, toyize kuwandiika letter A, tomutuute mu ttaka, toyagala agube. Okitegeera? Gwe toyagala mwana agubye yunifoomu ye, tosobola mutwala mu ttaka, ajja kuyiga ddi? Ojja mukuba, osibenga omukuba, osibenga omukuba paka wanaaweza emyaka 7 alyoke ayige nti penso bagikwata weebati. Nga tekisoboka okukolebwa ku mwana ow'emyaka 2.5, omwana ow'emyaka 3. So yonna yonna gye muli tubaniriza nnyo nga we mujja. Nze mpitibwa Teacher Doreen, nsomesa Luzungu n'okuyiga okusoma abaana abato abatana kuyiga okusoma letters ezo mu local languages, mu Luzungu, byonna byonna nsobola kubikola. Tubirina wano especially ku weekend program tugirina nnyo buli ku Saturday, buli olw'omukaaga tukuŋŋaanira wano eno ku ssomero lyaffe, tuli Muyenga. Tubaniriza nnyo we mujja.